AMAWULIRE kuchenda mu mukaga katonyeze satu BT Pharma gakusomerwa Joan Navubia mugesa wenu ze Joan Navubia mukabufube owokukendeza bubenje bwa Kongodo police fulamize biragire ya basirikali ba traffic ku makubo butadamu kugaba bipopuli ya bagoba bibiduka banyomola ibiragire na mateka wabula bano bakwatibwa bunambiro badusibwa mu koti mukasena ko bavunanibwe bwabadayogera kwa ripoti ya traffic ya sabiti ya wedisi kama washitongolishi na Michael Kananura agambia kugabe ipapula techimala gabanji kubagoba na cho teba chachitia abantu chenda mwenda beba filide mububenje sabiti ya tandikanga satu kutusanga mkago mwazi kuno mububenje bina mbutano buwa wandisibwa nsambu mwenda wali dekabusa chikumi chenda mwenda wali wamanya te chikumi ya vile msambu wali tebo tisa nye polisi gamba omwendo kwa vana Uganda abasalo kugende South Sudan okuli magwe yongedi Fred Enanga sikamwa wa polisi ya Gwanga kakasize temuli ya vana Uganda bana abatemula bamu kwa tamundo haba SPLA mwende uguo kubirinda vana Uganda batibwa South Sudan mwende gunotuina vana batibwa kwera Morris miaka satu mwena kumaketi salfa abiri musangu yewi Patrick asatu mwe satu nenyeko Alan banobo na batuze mu Lamu district bali bagenze South Sudan mchalo cheba ita Ayiva nda okulima ennimiro zaabwe esangi kwa mchitundu echanda na ekibinyo pambo bwa amaanyi bukole bwa kuba na Uganda atenga tukolagana bulungi nyone bannaffe okuva e South Sudan. Richard Kano Dr. Kizabesi Jeri ila kakaseza ntidala Nandala Mafabi alikebi kutia bya sente bya sasa nyambakulu nga na ye ya mubagulisa ako inga likobu kadebi kumibisatu wa Zeyamuteresa ila mwetegifu wakuza yu sente zeno mchibina nga tiyaziku watako kubaya chimanya inu sente ya chibi dewa waswa yeta bya mulucheko Ravesi Jeri neba na maulido ruwalido songa za bakulu abali mu kibiina kya byobufuzi ki Forum for Democratic Change buli lunaku zongera okulanda na nonaku olwaleero eyaliko osinga gale w'ekibiina kino litaadikana kwiza Besigye kifeefe bw'ategeezezza nti kituufu ayinako ssente ze yafuna obukadde bisatu okuva ewasaba wandisi w'ekibiina kino Nandala Mafabi. If I have where to put the money, I have no problem returning it. I have actually written out a check. I'm only worried about whom to give it because I wouldn't want it to go into the hands that are dirty also. Okwogera bino abaddali mukuba torch kukunyereza okwakoleddwa akakiiko k'abakadde era akebuzibwako mu kibiina kino ekya FDC ku nsonga ezigamba nti waliwo ssente ezayingira mu kibiina kino wabula nga tezimanyiddwa gye zaava. Their only written finding is that this was a very sensitive matter. That's the only thing they found. Akakiiko tekalina kye kayambye tekamuulira kibiina ssente mmeka ezayingira zaavaawa zaayisibwa zitya. Ebyo byonna bye twandibadde tukasuubiramu tewali na kimu kyekakutteko era ne ebyakabuulirwa nga Honorable Nandala kye yakabuulirako kyokka kyekya ssente zeyankwasa tekwogera ku zaagenda waapowa ezaagenda mu balala. Kula Beat FM, nzede waswa, wano, mchimuga Kampala. Tugenda kwa mbuga za mateka, abalamuzi bakoti ya Judy Rwamo bala gede semaka, ya singi siwago kusubia kumuwala wa yenyeni heya yu wemi ya kekumine bilijo kukwa bakero zile chiseli cha msaliru. Mulamuzi bakoti ya wansi, ya chimi ya kabili muetano, onoti ya matira na nsala wa yu mulamuzi bakoti ya nkulu kwa kukwata maamvu na Judy da madudu. Bakiro kujuli da kwe kusuli duwa mkaselo. Musoke Peter Sonko ya lagidu abalamuzi bakoti ya no, abakulembe duwa mwamiyuka sabalamuzi wa gwanga Richard Butero kusigalilu zira, obuli ya wachise na wuchina gwela ko anaba wedemo wachi dende nga funyemu akobuza deno wuntu. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku aba na Uganda ebiwandiika ekya NIRA kirabudde abantu abakuliridde emyaka obuteetanjala kukyusa myaka gyabwe ku ndagamuntu mu kaweefube olw'okufuna ku bugabirizibwa gavumenti obuyisibwa mu nteekateeka ez'enjawulo ezijuna abakadde gamba nga ya Sage n'endala. Osborne Mushabi sikamwa owa NIRA ayogedde. Kubategeeza nti ekisooka tukkiriza multiple registration oba okwewandiisa emirundi ebiri omuntu wanga yeewandiisa tolina kuddamu newewandiisa ate nga ng'omuntu atewandiisangako ogwo kubeera musango bw'oba weewandiisa okufuna endagamuntu oba density olina okutuwa information entuufu oba ebintu ebikukwatako nga bituufu nga tolina kuteekamu kyetuyita okukiproba ebijingirire something like that. Bugeba dagisa weno oliko Beat FM agugigaba dama ulire kuchenda mumkaga katonyeze satu Beat Pharma.